Ttiimu y'essaza Kyaddondo y'emu ku ttiimu 12 ezibadde mu nsiiko olwaleero mu mpaka ez'amasaza ga Buganda ez'omwaka guno ng'ebadde ekyaziza Bugerere ku kisaawe ekya Homesdalen e Gayaza. Omupiira guno gugenze okukomekkerezebwa nga bannyinimu aba Kyaddondo be baguwangudde ggoolo emu ku bwereere eteebeddwa Isaac Ssennyunja. Ssentebe w'olukiiko oluddukanya ttiimu ya Kyaddondo Khalid Simbwa agamba eno ntandikwa nga bagenda kukuba buli ttiimu ebasala mu maaso. Tubiza Kyaddondo tugenda sigala nga tubawa wiini omulundi guno. Omupiira tegubadde mwangu naye abaana babadde balina obumu. Ne ttiimu yange tuli wamu okubanga tukwatagana ne ttiimu yange n'akakiiko konna ky'ensonga lwaki tufunye obuwanguzi buno. Nga lunaku lukulu nnyo kubanga ng'omuwagizi omukulu Kyaddondo ewangudde era efunye ggoolo emu. Nina essanyu bategeeza nti Kyaddondo ku luno ekikopo tugenda kitwala. Omupiira ogwokubiri oguzannyiddwa gubadde wakati wa Gomba eyamalira mu kifo ekyokubiri omwaka oguwedde ng'ekyaziza Kyaggwe ku kisaawe ekya Kabula Soke PTC. Guno gugenze okukomekkerezebwa ng'abagenyi aba Kyaggwe be baguwangudde ggoolo 2 ku bwereere. Ate ku kisaawe Ssentema omupiira gubadde wakati wa Busiro ng'ekyaziza Busujju era abagenyi be bawangudde omupiira guno ggoolo emu ku bwereere. Ng'ate ku kisaawe ekya Mubende NTC omupiira gubadde wakati wa Buweekula ng'ekyaziza Ssingo era guno guwedde maliri nga tewali alengedde katimba ka munne. Ate Kabula bannyinimu babadde bakyaziza Ssese era eddakiika 9 zigenze okuggwaayo nga baguwangudde ggoolo emu ku bwereere. Ggoolo eno eteebeddwa Akibar Ssentongo mu kitundu ky'omuzannyo ekyokubiri. Kiddako tulina kukola kubirira okulaba nti abantu baffe babeera mu mbeera etuleetera ekikopo mu ssaza lyaffe n'Ssaabasajja ye Kabula. Nammwe ng'abawagizi mwongere okutuwa amaanyi nga bulijjo bwe mubadde mutuwa. Ate omupiira ogw'omukaaga gubadde wakati wa Mawogola ng'ettunka ne Kkooki, guno nga guzannyiddwa ku kisaawe ekya Saza Grounds e Ssembabule. Eddakiika 9 zigenze okuggwaayo nga bannyinimu ab'Amawogola be baguwangudde ggoolo emu ku bwereere. Win ebeera win. Ndi musanyufu tusobodde okuwangula essaza lya Kkooki omupiira gwaffe ogusoose nga tuli ku kisaawe wano e Mawogola. Erimu amaanyi kubanga bagenda kujja Kkooki ku kisaawe ekyange bajja kunsangayo bajja kusangayo ttiimu yange. Olwekyo naye kino tetukimala amaanyi kubanga tunoonya bumu. Empaka zino zigenda kuddamu okuzannyibwa ku Lwomukaaga ne ku Sande ejja mu masaza ag'enjawulo.